Video njizemu omulundi omulala. Njizemu emirundi kati ndoza bannayuganda munansonyiwa okubanga kino muli bakujjukiza mpaka kuwulira bubi. Eno video njizemu kati ndoza omulundi gwa kusatu ate mwebale kujaagala ate mwebale kugisaasaanya. Lwaki bannayuganda tulina obbajjukiza Uganda n'ebizibu byayo tebiri mu ngalo z'abantu bataano. Ekino kirungi Rover buli bwe nnayitangawo nja kibajjukiza ngenda ku mulimu. Eryo eggwanga mwe mukyali abanamawulire, journalists in that country, learned people in that country, nga they can only post a Range Rover. A Range Rover. Eryo eggwanga bakyapostinga Range Rover ng'ekintu eky'omulembe ennyo nnyo mu ensi kyefunye mbu omuntu yafunye Range Rover. Omuntu n'akola ne tweet. Bana eryo eggwanga lyafa maani. Bwe tubagamba eggwanga eryo lyafa banange twogeza bulumi. Gwera Range Rover yino wano nze nakikulaga luli kugambye bino bintu bya bulijjo mugana amawanga tozinza nakisanga mawulire. Nina kulaga Range Rover ziriko sikikola mu because I'm competing with somebody. I don't compete with nobody. Nagamba nze sina na motoka nze ntambuza bigere si nine gali satu nze bwentyo bwentegeera naye ekisinga okunyiza mu ggwanga Uganda n'ebizibu ebidisaanikidde okubanga amawulire g'ensi yonna amawulire radio TV abantu abasomyeko mu butuufu mupostinga motoka Range Rover mbu omwana yatuusiza Range Rover eryo eggwanga lirimu Range Rover 3 ntera okukola video zange ez'emmotoka ne munyiiga ne muŋŋamba leira mu butuufu eryo eggwanga we are reduced to that. Kino ekimotoka kimaze wano oba bbanga ki nagamba okumanya kikadde no si ya Range Rover gye muli mu kutembeeye Kampala. Eni si ya Range Rover abana Uganda maani mubafudde badongo nnyo maani. Ebyo buli bwe nayitawo buli sungu obunannumanga nga njibakwatira. Tulina obbajjukiza bino ebintu bya bulijjo bana Uganda. Ddala ebizibu bye Uganda ddala ebintu bye ddala twabuliddwa amawulire ge tuyinza okuteeka mu nsi yonna abantu people to watch our country and people to love our country. We are promoting cars. These are the cars in this country. Ye no one. Oba mwaka ki ye yeriko n'ekigambo kati gomanyi mwamanya eby'emmotoka ngamba Range Rover kati gye bapromoting mu Kampala. Olina blog omulaba n'awandiika mbweno emmotoka ey'okusatu yakatuuka mu nsi eno era ne gaba amawulire mu eryo eggwanga lino bagisuula wano buli nakusiita wano sigibalaga bakisuula wano eno Range Rover kugambye nnyini yo n'omukubira essimu n'omugamba yino yakutukwako kudda n'ebigundi nnyini yo n'omukubira essimu n'omugamba Range Rover yo nagirengeddeko gambye ayinza n'okujjako nagamba rongo namba yino Range Rover ogirabye kati no nalabye omwana yo Gravity bulijjo Gravity mwani avuma abantu mbu yalisa n'omuntu bbi naye avuga Range Rover naye maama we yafudde ng'anoonya $5,000,000 mukitemwakirabye nga kyetaaga okwogerako mbu maama we yagenza okufa nga Gravity omuyimbi w'eggwanga ali ku international level anoonya $5,000,000 gwemunayuganda n'obanga okyatulangira emmotoka awo ne tutakubawo nnyawo mbu maama we ebintu bya sympathy kyandikyerekeddeyo mu maama we yafudde mbu naye nga yamusaba $5,000,000 mwana eryo eggwanga lyafa nkiddamu eryo eggwanga lyafa bw'abanga n'omuyimbi w'eggwanga ali ku international level anoonya $5,000,000 that is less than 1,000 that is less than 1,500 $1,500 tunyigamu olumu leero nyiizi ebyo Range Rover lwe nnayitangawo nga nkikulaga teekako ekigalo ate nakoola Range Rover ate ayakoowa n'amawulire g'e Uganda maani. That country has been reduced to all of us to be stupid and silly men. Fena tuwa reducingibwa kubanga kati gwetu kibwe tutegeera. Omuntu agamba atya mbu baleese emmotoka. Emmotoka bulijjo mbalaga kati eggwanga weeriri ensi weeri. Bali mu mmotoka zeevuga. Those are the cars people can even show on internet. Wayimo nakulaga wayimo motoka za masannyalaze kati balina flying ke San Francisco ezo motoka zezikola amawulire naye mbu Range Rover ekola amawulire mu ggwanga eri eggwanga lyafa teekawo ekigalakiriziganya nange mbwe eggwanga lyafa naawe laba emmotoka kati ahayina kati ono akola atya yiye eriko ekigambo super duty ate mu supaana yiye eriko ekigambo super duty ogirabye ene mipiira gije emeka gumu ebiri oba mupiira gumu sikirabanga nankeera
basupana balina workshop wano ngenda ku workshop yange naye motoka ogirabye kati ono e Kampala ono aba agenda kubuuza ono abatagenda batomera kati ono akola atya labe motoka obuwanvu bweriko eva kuno nakuli naye tetwagala kumanya okugambye motoka ensinga n'obuwanvu ndi mu fuuti 5 yiyo kati oyo akola atya kati ono bweneetuuka e Kampala olaba mukwata Range Rover ne mukiteeka mu mawulire olwene bweneetuuka e Kampala omusupana apaakinze agenda kukola tetujja kulekera awo maani mutunyiiza nnyo bannamawulire b'e Uganda ne mwesiba ku busonga eri eggwanga nga lirimu ensonga bannange semasonga gwe omuyimbi w'eggwanga yafiiriddwa omuyimbi w'eggwanga mukwano gwa pulezidenti w'eggwanga eryo gwasobola n'okubira akasimu n'amugamba daddy I'm stranded mu maama we yafudde anoonya $5,000,000 fena tutakuba ekyo nkwagala nnyo gwe leero bamutaba birereira omwasamu ngenda kukola teekako ekigalo bw'obanga Range Rover eyo naawe ekunyiiza kuba si mawulire mu ggwanga feno gye tuwangaalira ebona Uganda baabivugavuga dda abawangaalira wano nno nze sinze soogeza nnugu oli ajagamba leero oyina ennugu eri eggwanga ddala problemu y'eggwanga eryo mawulire gonna ddala problemu y'eggwanga eryo Range Rover nkwagala nnyo bbayi